Geto dinaluwa mawe miyake chinano mwamusamfa gamma nti chamkuyolo kulilanti bam gwe yafumbirwa ngo bibachali bavubuka tibanazalam atengirija kukuta nafuno mukazi omulalam namusalamu abana banam atina kisecha mokutu kokufam bino biri kyampisi mugombole kayunga mudisite kayunga makago omugenza iza kadom yali omusomesa yafuma ko gwede Why don't you embrace us as we are? Kubanga you are embracing a person that is going to our school fees. Abantu makanga bakalamye nti bajja kukiriza abana abo era ne bafiru tebajja kubakiriza kuzika kukijja za CEA yasigala wajja kukwetaagibwa okuwandiikibwako nti mama tuziike for one kubanga ano mu Afrika nejo tukolera ku minibo bakugamba yego bakuziika wa omutaka Wilson Simali alesa abana bana agami nti munywanyiwe yamukalatira okuma ekyama kye era obuvunaanyizibwa bwamukwasibwa kuleeta abaana nga afudde mbati kino kikulume ng'ekyama tetwagala kuno na maka mama kyekyo oba kuziza lwaki yakuweka ente ebyo ate abaana baganda baabwe nga masagazi twali baali ku busosogeeti ng'okwasanguzako ekigambo ng'ekyo ebintu bifa tusooke tutuule tukutegeere bulungi nti waliwo abantu abaatwegattako taata be yali yakisa kati ekiseera kyakwanagana enjuyi zombi Collins Kafiru wa makani dembe diyo bonto. Ngaline Brani ya gabu wa polisi na mtu wa bulijo. Basu misi za familia ni kumateka gobusika. Ate namu wabana kutuba kubidiza. Tolina ugambi na mbuno uyo, umompi, umuafu, umueru. Utasa haribo wano. Tolina lukusoro. Usonga mwano uyo. Mama uwe, nitata uwe. Mbaiba ino kusala uwe mwano uyo. Wachi asigara wa ntu wako. Nisi yetu urura. Ngora waka chingye chitagasa. Gota ndia gada kusembelele. Inja ya joku yamu. Baga mneteka hapa nilipi wala chenkanye. Ile tuwa chalimwana wibiru ba. Uwepi tanga nule chubano. Bate kitu kugabana. Muteka liyo usika ne munongo sizeri wu. Temuli mu mwana mwende. Chufura government. Ibala gira kubawa. Che ansavu mutanu. Kupintu biyo mugenzi. Gati ya udemu tipanu babenda. Wabandu barala. Saolo wukulira. Ya kusaki degulio mkwa wakere TV.